Kiza. And Kiza. From any danger reward here. Looking for space up front. The gas. And here comes the Hippos. They have the first chance here. Oh, and they have it! The Hippos. And Nigeria back. The Hippos will hit the shot. That's it! That is it! Okusookera ddala neebaza Mukama Katonda olw'ekirabo eky'obulamu, ate ne neebaza bakooki n'abasambi olw'amaanyi ge bataddemu, olw'okulowooza n'okukola ennyo. Omupiira tegubadde mwangu. Nigeria ttiimu y'amaanyi, naye twagiplaningidde, twasazewo okwewaayo nga tetwagala tugoba mulundi gwakubiri nga bwe yatugoba e Egypt. So ne tukola buli kimu ekisoboka okulaba nga tusamba bulungi, tulwana, kuba Nigeria okusamba ensi za West Africa basamba nnyo omupiira ogwa waggulu, batomera, bali very physical, balina amaanyi, so olina okuba nga weetegese nnyo. So Mukama atuyambye, buli owedda bwe tukubayo omupiira nga tufuna ebizibu, naye bwe tuguteeka wansi ne tusambira owedda kyetugezaako okugira nga tufuna confidence nga tutuukayo, era emikisa ne tugicreatinga ne tuwangula omupiira.